Enaku zino Bebe Cool ali nnyo mu mawulire. Nze Wasio Manuel mwebale nnyo kwanga mutugoberera. Nsuubira muli bulungi. Mujebaleko gye mukwasaganya. Bebe Organic Doctor, Erugazi gyali, Mitiana gyali, Kampala Makati wali, ab'Embale nayo gyali. Ensonga abeerayo ng'azikola n'esobola okuba nga zitambula. Munange ddo Bebe Cool amaze ennaku eziwerako ng'ali ku TV okwo. Mbadde nga mulaba ng'apromotinga oluyimba lwe bayita Gyenvudde wa Bebe Cool. Abadde nga mupromotinga nnyo, that's one. Era bw'atyo yabadde nga ajja alina kyageza kusomesa abantu. Abakanya ebigabo bya gavumenti, abakanya ebigabo bya pulezidenti, wagambira nti pulezidenti ebyoga nti aggulawo eggwanga mu January tebigenda kukola. Bebe agamba Museveni aggulawo eggwanga, aggulawo Wakirendongo yagiggule mu December. Bebe Cool agamba December gwe mwezi atukubasinga okuspendingiramu ssente. Buli yatereka ssente ze mu December azijjayo n'abako ekyamakulu kyazinoonyaamuko. Kati Bebe ng'omukulu yagamba nti Museveni bw'anaggulawo eggwanga lino mu January tewagenda kubawo ssente. Yagamba nti Museveni aggulewo kati abantu baspendinga ssente zaabwe, abakola bakolekoleko, amabala gakolekoleko, ebyo bikolekoleko, buli sekita ekolekoleko, basobole okufuna fees azayo abaana mu January. Bebe Cool agamba nti bwe muggulawo January of course teragenda kuta ssente, era bajja kumaliza nga b'abayimbi tebasobodde kuzza abaana baabwe ku masomero n'abali mu entertainment, kubanga entertainment ina etwala ba DJ, bayimbi, babawunsa baani. Those are all people who are affected by this sector. So Bebe Cool agamba nti we need okuggulawo eggwanga nga obudde bukyali, tuliggulewo before 30th oba 31st December. Tuggulewo ko katono tugezese January enebeera etya nga tugguddeyo eggwanga officially. Yabadde agamba nti eggwanga sokete ggulwewo mu bitundutundu, kati n'ennyendo ng'esoketeebwe tulabe egenda kubeera handled etya, egenda kukwatibwa etya, bintu bigenda kutambula bitya mpaka ngenda kuzomeza 31 agezese kiri kyayagala okukola mu January. Kwa omukulembeze mu speech yagamba nti what come May yajja kuteggwanga mu January, oba mwegemeza oba muganye economy ena bagenda kugita. Bebe Cool agamba si kibi okuta economy yonna n'ebisigalidde, naye ate tekigenda bayamba kubanga bo nga abayi mu entertainment sente bazifuna at the end of the year. Then nekyokubanga endongo bagitanga obudde bukyaliyo, kigenda kuba mbu kiyambako okusobola okubanga eggwanga baliteekerateekera ebinaddako mu maaso awo. Bajja kuba liteekateeka tulabe what will be happening. So n'olwekyo omukulembeze w'eggwanga Bebe Cool ebigambo byebiwokanyiza. N'agamba nira ekikola. Then ekyokuyedde ku TV okwo ng'ageza kusomesa beta mindset change awareness. Asomesa abantu ku ndaba y'ebintu, agezako tugamba endongo tugikwate bwe tuti, music tumukyusemu, abakola ku TikTok videos mwagere nnyo bana Uganda bawano. Ayina ensonga zanyuna ku NBS okwo zabadde z'amakulu nnyo, tumusuubira ayinza okudda kubanga alabika yabagamba eno bagamba nti ekiteekisa weeks 2 nga buli kana kwakera ku TV ajja kukikola asomese bana Uganda bakyuse mindset change yaabwe ku butya bwe tulaba celebrities baffe tusobola okuba nga tubawagira babe ng'ate bafuuka ku level zetwagala ez'abali ba Omale, ez'aba Wizkid n'abalala. Tukyalemedde okucrossinga, naye Bebe Cool agamba nti ffe bannayuganda ffe tulemesa music waffe okugenda mu maaso kubanga tulemedde okukikyusaamu ekyo kitambule nga bwe kirina okuba, tulemedde okwewagira. Then awo yadde n'ekyokulabirako n'abagamba nti muwanawana Diamond wano, naye ye ennyumba ye gy'alina oba ennyumba ze zisingiza Diamond obunene. Ye agamba Diamond tamwenkana mu nnyumba nnene. Ennyumba ya Diamond ngeno gigogolingako awo ng'erabika ezitowa obukadde nga 7 kirabika obwe TZ okusinziira bwe nalabye ezimu ku zo. Then Diamond ng'omuntu obugagga bwe buli mu $7 million okitegedde bulungi nnyo. Owa Bebe Cool tetubumanyi bwe bwenkana, but Forbes eraga nti Diamond yasinga obugagga mu East Africa mu bayimbi okusinziira ku latest updates. Naye Bebe Cool yagambye amusinga ennyumba ennene n'ennyumba ennungi. Ekyokulabirako kye yatuwadde bwe bali bakola ebintu bya lockdown oba byali bya MTV, buli omu yamugamba firimu erige mu maka w'abeera, n'agamba yatunuulira obukabadde bwa Diamond Platinum nga bwakyana kito nga tebutegeerekeka, wakitegedde bulungi nnyo. N'agamba yamusinga ennyumba ennene, tembako kye mugamba. Kale no bw'atyo omukulu bwe yasobodde okuba nga annyonnyola ebintu ebyo. Ekyennyumba kale kyo kyazzemu kwagala kweyisaawo ng'omuntu. Of course yeeyisizaawo show business, era yegenda kuba trending story week eno. Naye nga ne Forbes official eraga
ti Diamond yasinga sente ni bulabu mu East Africa. Nze Wasio Emmanuel.